Kakati bw'oba ng'okimanyi nti erinnyo likuluma nga mu butuufu bw'oseka ojja kuba weekosa, yita ku vidiyo eno otambule ogende, saagala onneekwasa ogambe nti CEO ye yansesezza ne neekosa. Tukomyewo n'omukulu ono. Omukulu ono abasinga obungi okumwe mumujjukira. Ye musajja eyafuuka embwa ng'afuusa amaloboozi n'akaaba ng'embwa, nama n'akaaba ng'embizzi, mumujjukira bulungi nnyo. Kaakati ak'olwaleero kalala. Olwaleero omukulu ono akoze amaloboozi g'omu kisenge. Kwegamba amaloboozi ng'omukazi ali mu kikolwa ne bbaawe olwaleero g'asinze okutukolera ennyo. Of course afuuse ng'embizzi, ekyo automatically afuuse ng'embizzi n'akaaba ng'embizzi gye bali mu kusala. Ayina engeri gy'akikolamu muno, oba ekintu kino akikola atya? Nama n'akaaba ng'akabwa. Kati abantu ababaddewo abamuyise okumuwa ku ssente nabo bamugambye, ssebo twagala otukaabiremu ak'omu kisenge. Ak'omu kisenge kano ke kasinze okukutuyisa. Kwegamba tukuyise otukaabiremu kano akantu k'omu kisenge ke twagala. Nanga abasajja balina emirimu kuzza Katonda. Ono gwe mulimu gwe. Omulimu gwe kukyusa maloboozi. Akyusa amaloboozi ga buli nsolo, akyusa amaloboozi ga buli kintu kyonna kyonna. Akaaba ng'ensiri, akaaba ng'ensiri, akaaba ng'embizzi, akaaba ng'embwa, akaaba ng'embuzi, akaaba ng'ente, akaaba nga kkapa, akaaba nga buli kimu. Era akaaba ng'omukazi ng'ali mu kisenge. Kati nange mu butuufu ak'omukazi ke kasinze okunkolera kigeze ne kigamba, ai nani nani ozita naye Mukama Katonda ono abantu balina abantu banoonya ssente, naye omuvubuka ono nze mwagala era muwagira. Okunoonya ssente mu kkubo bwe liti nga tobbye kye kisinga okuba ekirungi. Kasita oba nga tobbye, ono gwe mulimu gwe, eno taalenti ye. Agenda n'akaabira mu bantu amaloboozi gaago ne bamuwa ssente. Kati wano wazze bamugambe tugenda kuwa emitwalo 5. N'akaaba buli ddoboozi. Kankutuzeeko akatambi kano ow'erinnyo nga likuluma nga bw'oseka nkukosa, yitawo genda. Vidiyo nkusaba ogimpereka like, vidiyo yiyo. Ate gwe oyagala ompa 5 gyokka. Njagako mu kisenge. Era yo gimaleyo, njagako mu kisenge. Ate oyagala ozimpa ogambe kino nkukabiddeyo kamu kokka. Gwe wulira. Mpulira. Ako kabadde kabwa akato. Akabuzi akato kakaba kati. Akabizi akato kakaba kati. Eta nno gigenda kukulema. Njagalako mu kisenge se otombuzabuza. Ojja kawulira. Mu kisenge tanu kyawe gitwale. Ate ngenda zimu wazizino. Njagalako mu kisenge. Ate kenjagala kati tumbe ku ekyo kenjagala. Ate wulira embizi enkulu. Osooka ogiwulire. Oyinza okugamba nzaagirya. Ekola eti. Ebeera yabitanga ya bulaka. Ate banganda. Ebe ndi wa tabu. Mpulira. Naye talunda luno kyakola emyagalako mu kisenge ssebo. Ojja kawulira. Kenjagala kati italo gy'ogyo kuwe. Enkwale ekaba weeti.
Kakati amazima go gali nti nzinange buli wensango omuvubuka ono nseka. Buli wensango omuvubuka ono nseka. Era sisobola kumusanga ne siddamu kumubaleetera. Namubaleetera omulundi guli ogwasooka ne mumwagala nnyo. Ne mumwagala nnyo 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 nnyo. Bano abantu ng'ono waliwo n'abantu ate abakulu. Okitegera waliwo ate abantu abakulu abasingako ku ono ng'ate ye akaabira ddala biri ebimalayo. Naye ate ono omwana omuto bambi eno engeri gy'asobola okunoonyaamu ekikumi. Eno y'engeri gy'asobola okunoonyaamu akasente ke nga talina muntu yenna gw'akoze eki, nga talina muntu yenna gw'akosezza. N'akola akasente ke bulungi, n'ajja n'akaaba by'akaaba, bw'amaliriza ne bamusasula. Kati agenda atambula buli kitundu. Bajja mu kino ekitundu ng'alyoka akabamu ng'ensolo. Bw'agenda mu kitundu ekirala ng'alyoka akabamu bw'atyo bw'ajja ng'akola ssente ze mpola. Kakati akaaba kumpi buli ddoboozi ery'ekisolo kyonna asobola okulikaaba. Ekisolo kyonna asobola okukikaaba. Akaaba ng'ensiri, akaaba ng'embizzi, akaaba ng'ente, akaaba ng'embwa, akaaba ng'embuzi, akaaba nga kakapa akato, ng'akabwa akato, akaaba kumpi buli kimu asobola okukikaaba omukulu ono. Naye nange ng'omuntu nina amaloboozi ge nsinga okumunyumirwako. Mbabuulira mazima nina amaloboozi ge nsinga okumunyumirwako. Wabula nga sinnaba kugenda nnyo wala, njagala okubategeeza nti CEO Michael Airport Pickup weetuli okuba nti ate tukutambuza mu buli ntambula yonna gy'oyagala. Tetukoma ku kyakola airport pickup yokka, wabula naawe wayagala transportation, private transportation, osobola okunkoonako nonoonyaako ne tusobola okuba nti ate tutambula, ne tusobola okuba nti ate tukwatagana. So ennamba yange ey'essimu gy'olaba awo osobola okugikoonako ne tusobola okuba nti tukwatagana bulungi nnyo. Buli ntambula gy'oyagala, oyagala genda ku mukolo, oyagala genda ku mbaga, oyagala genda oyagala genda mu kyalo nga tolina mmotoka ng'oyagala okutambula ng'omukungu privately, osobola okunkoonako ne tusobola okuba nti tutambulira ddala ffenna. So nkoonako tukwatagane. Kakati nange ng'omuntu omukulu alina amaloboozi ge nsinga okumwagalako, naye mbabuulire kano ak'omu kisenge kankutula. Ak'omu kisenge kankutulira ddala nno ebya ddala. Omuli alina engeri gy'akaabamu alina engeri gy'akaabamu ak'omu kisenge kano ne ngamba bannange kinzisse mu butuufu. Omukulu ono muzibu nnyo, naye eno ye taalenti ye kufuuka bisolo. Ono gw'olaba afuuka buli kisolo. Afuuka buli kisolo. Afuuka buli kisolo. Era afuuka embizzi, era afuuka embwa. Enkya n'afuuka gundi, enkya n'afuuka kino. Bw'atyo. Kasita abanga kisooka muvubuka muto, yeekolera akasente. Abantu balina talenti ez'enjawulo. Edda atwalanga bano bakkolobba abayita mu bipanka, n'ayita mu mpanka bw'ati, n'ayita mu mpagi, n'atuula ku macupa. Lulimu alaba omusajja yatuula ku masumaali ne gimuyingira eno mu butuuliro. So eno y'engeri gy'anoonyamu akasente mu musajja mukulu no. So simulinaako buzibu, byakola binnyumira era kye kirwaki nange mbibaleetera. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo kuba nti ate mugobera beekumira ku mukutu, mwebale kuba nti ate musubscribinga, sako n'okuba nti ate mwekumira ku mukutu. Mbaagala nnyo mwenna Mukama Katonda abankumire, abankolere obulungi obutagambika, mubeere bulungi, mweraba.